Lasta. Yo. Ah, ah, sitera kwagala nnyo bintu byakujja bwoti nga tolaze nti njija, sibyagala. Buno obudde bwange buba bwagenda kuyiiya kyamisana. Nze nasalawo saawa 7:08 bwange mba sikola ku nsonga z'abatuuze. Nange mba njagala nfune ku kyendya, nze njala empisa bubi. Nze ku tayide yange ndaba nga si budde bubi mwana. Nze buno obudde mba saagala kuyambirako bantu, nsonga z'abantu nange wenfunira kadde naye ndya ku kyemisana. Anti kaakati kanso waliwo ky'otamanya nti kati wali otugambye eky'omuziki era jjukira watukooneramu wali n'otugamba ogenda tuteekamu amagya. Kati kanso mbadde nzize okusinziira ebintu nga bwe biri ndaba nga n'ebivvulu bigenda kuyingirawo. Okitegeera mwana osooka otuwa amagya tuyingire wali mu zi studio. Nali ngenda bagira naye kimwanyiiza temwagala kukola. Mwammalamu nze amaanyi temwagala kukola. Ebintu by'okuyimba ebyo nali nja basaamu ssente naye mwagaana okuntegeera. Nze kye nali nsinga okwagala musooke mufune omulimu, omulimu ogwo ogubaleetera emmere ya buli lunaku, omulimu gwe musobola omanya nti akasente akasasula ennyumba kava wano, akasente ke tulya kava wano, ng'ebyokuyimba ne biba tebinnakwatayo, ng'olwedde mulina ssente ze mukola ki ze musobola okulya. Anto mwana waliwo ky'otaategeera nti guno omuziki mwe muli amagya era senga otuteekamu amagya tugenda kuba nga tufuna ssente nutsu mpapula ku mpapula. Guno mulimu gwennyini mwana. Ekisooka bw'ogenda ogenda ngenda kuwa obulango senga kiba kikutteyo. Anti kati bwe kitakwatayo. Kanto mwana kati kiki kanto wali otugambye okutuwa amagye era kyekindeete. Kati tukole bwe tuti, musobola okupoota ne muweereza omusenyu nina obuyumba wali bwe bagenda otandika ozimba obw'abapangisa. Ate kati wulira kanso by'oyogera mwana. Kanto olaba ku ekyo ky'oyogedde senga toli ku ziri level eza waggulu mwana badde ngenda kusituka sooka ontunuulire mwana kati nkwata ntya mu musenyu naawe. Kanto nedda. Kakati awo simanyi kye ngenda kukola naye nga nze ndowooza mwali badde mulowooza nnyo ku kye mbagamba. Omuziki ogwo ne mutagwesiga nnyo kuba oluusi bigaana. Tebisobola kugaana Kanto. Kale kati ntegedde ensonga zo kanzirowoozeeko. Naye nammwe mulowooze nnyo ku nsonga yange. Kanto olaba. Mugirowoozeeko nti kansa atugambye tube n'akalimu akatali kuyimba ke tusobola okuggyamu ekyokulya n'akasente akasasula ennyumba, olwo atuseemu ssente z'omuziki nga naye guba gugaanye tetusobola ate kulemererwa funa kye tulya. Kanso izelo obanga bw'otazeewo mukirowoozeeko ekyo. Gamba oli munno mukirowoozeeko. Nange akasente kanjira nkirowoozaako nja kukabawa mukolo okuyimba naye nga musooke mulowooze ku nsonga yange. Ize kati mwana kaneesikewo. Ya naye kanzire gye mbadde nva kubanga mwala aligwo gwe mbadde njagala. Kale mwana. Odi. Senga. Senga. Nga nsanyusa okukulaba. Nga nsanyukidde ddala. Oli bulungi? Ndi bulungi. Toyingidde. Oli ku bwangu nnyo bw'otyo obukulemesa n'oyingirako wano. Mbadde nnoonya Senga. Omanyi mbadde nvaako awo wa Senga ku kibanja naye simusanzeeyo. Senga nga yakedde kuva wano ali ku kyalo atambula yakedde dda. Kitegeeza nawe ntaliiwo. Taliiwo munne yakedde tambula ku kiriba edda. Kale naye gwe oli otya? Nze ndi bulungi oleeta muganda wange. Mbeerawo wano ebya Senga obimanyi. Tekyankuya nakkasimu. Airtime. Airtime muganda wange. Obulamu. Obulamu bwe butyo Senga ate naye. Senga yakedde ku kyalo anoonyeza mwami. Vaawo. Senga atuuse yonna yonna yonna. Kambuuze kati abasajja babanoonya batyo. Ye munaye mwami gwanoonyeza yali yayogerako dda naye nga bw'ayagala okumpayo nfumbirwe ndowooza muzimbiridde ewaka. Kati yagenze amugambe nti nakkiriza munaye okusinga obbeera ewa Senga ofumbirwa muganda wange. Nange kye nakoze ku makya nakedde mukeere nga mugamba Senga bye wayogerako munaye kenfumbirwe kuba wasenga nawe tewabeereka muganda wange. Omanyiiwo. Ate nina ekintu kyendabye, ziza abasajja tuli batunzi. Batunzi biki naawe? Tetubafumbira mbu olwokuba muli batunzi. Zivaawo naawe ate. Si kufumbirwa nti olwokuba muli babbeeyi oba muli batunzi, nedda munaye. Embeera okubeera ne ssenga wo naawe omumanyi, ovaawo n'ogenda ew'omusajja atisitiko n'otoba n'oyo. Naawe oyagala tukubako emikolo. But naawe. Kati kati kayambuuze, aye taata w'omwana wo? Tonyumiza amawulu. Aye nzijukidde wamagundi amundaga kumba ku mukolo. Kathe. Ogwana gulina amundaga olugambo wama. ngoba basenga. Naye era tokubye ekintu, olinganga nze baaba. Robert muganda wange, gwe nnyinza okukutuuka? Vaawo naawe. Gwe sisobola kutuuka, naye taata w'omwana gwe ŋŋamba nga bw'omanyi abayaaye talina makulu, future yo entono. Mwanyaza okubye ekintu baaba. Kintu Buli kiki? mwana ne taata kukyagala Tonyumiza kikuba. naawe, nina abaana bameka? Omu. Kati nati gwogenda ozaala kati? Tonyumiza naawe Robert, kale nja kuzaala, naye toŋŋamba ebyo, olinga eyaza okunnangira, naye gwe nangira olagawo. Mbadde nva kusasula eyo ekifo eyo, nagambako nti ngenda kukola ebbaala. Ogenda kukola ebbaala muganda wange? Ii, ngenda kukola. Onaaba ne bakasitoma gwe oba yegwe kasitoma w'ebbaala? Gwogenda obba kasitoma w'ebbaala yo? Bawo. Robert, nze nkubuulira mazima, tosobola kukola bbaala gwe kasitoma w'ebbaala yo. Nkuweko. Saagala nze, naye omwenge Anyway. ogenda gwemalirawo nakali akantu ko. Tukole tuti, singa oyo wakuma omuŋambireko ankwateko ku Robina, okimanyi anfundiridde. Ekyo ekya Robina togira teweekalubiriza mbu akufundiridde biki biki, yaŋŋamba olumaliriza nze bw'ati abaka Robina amunoneyeeyo mu nnyumba amuleete wano, naye amunoonyereza omusajja wano eno. Anaaba amumponyiza baaba onanagadde okuwasa ne Robina azimbye buli Wakoowa dda wamu. muganda wo obwenkanidde awo. Si kumukoowa, naye ansimbi njagala kuwasa. Oyagala wasiza mu nyumba ya taata? Kika tuggalewo tugirekewo obulesi bwekyo naawe. Kale sigamye nti mugisibe mugireke awo, naye era taata tolina mala gagobaganya muganda wo bw'otyo. Anfundirira ino okitegeera. Ah, teweeraliikirira senga omumanyi. Anyway, aha. Ekyalo ekifo okisasuddewo? Nfa kisasula wali waggulu, waliwo enkugambye mukata mugondi. Wano mukiri bedda? Nyini nyini awo wengenda ogiseetinga, njagala nkakasa abantu Robert yaani. Tukole tuti, singa wakomawo muŋŋambyeko bamipitiddeko. Kale, Robert, ne baawe. Ye kutona emikwano gyeyo n'ogindetera. Sirina mikwano, ffe abakazi naawe. Bye. Ekiganda. Bye, bye. Kiki? Ate kiki? Nze ebintu by'okunziza bali sibyagala. Ninawe kati gwolaba ngutobola ngaomalako bumazi mirembe. Biki ebyo bye tuba twogera buli kaseera? Enju yaffe nonkukusa, jangu twogere, jangu twogere. Kati oyagala nkugambire mu nyumba bonna nga bawulira? Anti biki ebyo byonna? Bino bikwata ku nze naawe. Kati nakoze buzibu ki? Kakati njagala onnyine bulungi nnyo ssebo. Wayimirira ku kigambo kyo ng'oli muntu mukulu, gwe nnyini maka wano, olinga nze agamba nze nnyinigo. Era nakiyimirirako, ate buzibu? Lwaki wagambye Aginensi nti tagenda, ng'ate bwe twali wali twateesa agende, eh? Gwe n'otuuka n'okwagala otuuka ku sso ery'okumufukaamirira nti kubanga omwetondera. Ekyo kyo yalimbye, saafukamidde, naye ng'amazima gabadde nti kale twayogeddemukko naye nendaba nga naye alina ensonga, ate nakkiriza okubireka. Ne ŋŋamba Agenda owaaye. bireka ddi? Nangaye tumuleke. Agenda kukyusa ddi? Kyogamba agenda kyusa atandika okwoza ebintu, wakatandika okwoza engoye, alekere awo gw'okuzungazunga ku kyalo okwonoona amaka g'abandi. Lukenge bagamba akuba owuwe, akuba awumba engalo. Atuwumbiridde ekimala. Omuntu ali myezi 4, yajja ku wiiki emu, nnaku 2, 3, n'emyezi 4. Nange nsaasiraako, ndi mukazi, ndi muntu, sikyalina na privacy ng'omuntu. Okusalawo nasazeewo nti agira abeera wano, ate ejjukira bagamba akwata empola. Kati toyinza kusalira muntu musango mulundi gumu. Abagabe baga totta kibe nga tekinnakenena ndusu. Ezo engero Tokimanyi ekyo? z'Abaganda nedda. Kati twamukanzeemu genda. Nze N'atagenda. saagala ezo ngero zammwe Baganda, ez'Abaganda nedda, nedda, nedda. Owoza Omuganda totta kibe nga kumpa eri agenda kutta ekiba, ogaana okitta kyo ne kikutta. Ketwamukanzekanzeemu ako ayinza okuba yategedde. Teri kukyusa kanso. Omusota gusigala musota. Omusota ogukuba ekitwe ne guleeta ekyensuti. Omuntu nagamba dda nviire, naye kikulemye otegeera. Kati gobadde ogamba? Agende. Kigamba agende, nkyogedde emirundi 10 nti nno agende. Kati gweoyagala ave wano? Ave ewa, agendeko ewaabwe. Naye nga tuba tukozesezza obusungu bungi. Gwokimanyi nti kakati bwe tumugoba n'agenda mu kyalo, bajja kuyogera nga bwe nagoba mukulu wange. Ndaba Twali mulese bamaama bonna abagambe nga bwe namugoba. Ate kati gwe osuubira yayinza okutuuka mu kyalo n'atandika okwenyumyako nga bwe bamugobye wano? Oyo Agnes abyogera. Katugenda kubeera n'omuntu atuswaza ku kyalo, eh? Mu butuufu twashopinze ebintu nnaku ssatu, tewali sukaali, tewali binyebwa, tewali magi, tewali kiki, buli kyobabuuzaako tewali. Muntu omu nti yabiridde. Lwaki? Ekyokulya si kikulu. Omuntu yenna nga talina kyakola ng'obeera bubeezi waka, era kwekyusa kulya, kwekyusa kulya, ekyo si kikulu. Kati ogamba alina kubeera awo kutagala buli ssaawa kulya, buli ssaawa kulya. Alinga gamba nti akwatako n'ayiwako ne kasasiro. Ebyokulya byo si kikulu, omuntu omuleka n'alya. Bannange, gwe teweebalirira akola ssente, bagambye nze mba sizaagala. Nze mbadde nteesa tumuweeyo akakisa, alabika yabitegedde nti tusobola okunyiiga, twamukanzikanzeemu. Tewali bye twamukanzeemu kanso. Kikyagenda okyusa. Kale kandabe kye ngenda okukola. Kati tukyalina leka naye kyogenda kukola, ombuzabuza bubuzaabuza. Mpaamu kadde nsooke ndowooze ekigenda okutuyamba ffenna, famire nga ffenna, nkole ekyokusalawo ekyenkomeredde. Kati kyogamba okulowooza okusalawo ekyokukola kikwetaagisa kumala kulowooza? Ngenda sooka nkirowoozeemu, mpaamu akadde. Mu nnaku mmeka? Okulowooza tekwetaaga bya bbanga, gwe ky'oba omanya. Mpaamu buwi kadde, nze ngenda salawo okwenkomeredde. Akati gw'olinga agamba nti kikwetaagisa nkuwa omwaka mulamba olowooze ki ky'ogenda osalirawo amaka ago. Gano amaka gago. Olinga agamba nti gange nze nina okugasalirawo. Oli mukyala muganda, nze abaganda mbeesiga era bagamba bugubugu. Nedda bannange, guno guleke Si muliro, gubuguuke. Tukwate empola ensonga ezo. Gwe mpaamu buwi budde. Ekyo nkimale. Bane kanso nze mpulira bintamye. Kino kinsusseeko, kinsukkiriddeko ddala, ddala ddala. Salawo olunaku olwa lwe nkuwadde. Tugende tunywe caayi.